Omwaka guno akeetalo kaali k'amaanyi mu ggwanga olw'enkuŋŋaana ebbiri Uganda ze yali etegese okwali olwa NAM ne G77 plus China. Era mu nteekateeka eno ebitongole bya gavumenti bingi byasabibwa okuwa emmotoka zaabyo ziyambeko mu kutambuza abakungu abaali beetabye mu nkuŋŋaana zino okuva mu wooteeri ez'enjawulo gye baali basula okutuuka e Munyonyo ewaali olukuŋŋaana luno. Newankubadde abateesiteesi b'enkuŋŋaana zino babadde tebanjuliranga ggwanga kufiirizibwa kwe bafuna, poliisi ekakasizza nga bw'eri ku muyiggo ogw'abantu ab'enjawulo abeenyigira mu kubba ebimu ku bintu ebyakozesebwa mu nkuŋŋaana zino era emaze okukwata Mathias Tumusiime, omukozi mu minisitule y'ebyobulamu, ng'ono bamusanze n'emu ku mmotoka eyakozesebwa okutambuza abakungu kyokka oluvannyuma n'ebbibwa. Ekisoomooza ng'emikolo gino giwedde nti ate ebyali birina okukozesebwa mu mukolo guno waliwo eyali atandise ate okwenyigira mu bubbi bwabyo. So ono akwatiddwa era tusuubira nti ajja beera kyakulabirako eri abantu bonna abaagala okwenyigira mu bikolwa bino okubba emmotoka za gavumenti. Emmotoka eno yasangiddwa Wandegeya okuliraana okudaana eddwaliro ly'e Mulago era ng'ono ddereeva akola n'ekitongole kya Ministry of Health wano mu Kampala. Poliisi era etegeezezza nti eyongedde okumyumyula ebyokwerinda mu bitundu by'ebugwanjuba abayeekera ab'akabinja ka ADF abeesogga eggwanga lino gye buvuddeko gye beekukumye n'ekigendererwa eky'okwongera okubafuuza era wano erabudde abantu mu bitundu bino okwewala enkuŋŋaana ezitaliimu ba byakwerinda. Essira ery'amaanyi tulitadde ku police stations eza poliisi. Jjukira obulumbaganyi bwakolebwako ku police stations ne posts ez'enjawulo emabegako ne ebifo eby'amaanyi muno mu ggwanga, mu Luzungu kye tuyita VIP installations, obukuumi eri abakungu, naye nga bino byonna byonna tubikola okulaba nga tunyweza ebyokwerinda. Omwogezi wa poliisi mu ggwanga, Fred Enanga, alabudde bannannyini birombe omusimibwa ebyobugagga eby'omu ttaka abatalina nkola nnuŋŋamu mwe basobola kutaasiza abantu abo ababeera bafunye obuzibu mu birombe bino nti essaawa yonna ebirombe bino byakuggalwa. Ekiragiro kyaweereddwa ba police commanders okulaba nti baggalawo ebinnya mwe basimiramu obugagga buno nga tewaliwo nkola etaasa obulamu obwabo ababa basima ebyobugagga bino eby'omu ttaka. Poliisi bw'etyo etegeezezza nga bw'emaze okufulumya olukalala lw'abantu 5018 abaasaba okugyegattako era nga bano be bagenda okuddamu okusunsulwa okulaba oba batuukiridde n'oluvannyuma bagende mu maaso n'okutendekebwa. Paul Bakabulindi, BBS Terefayina, Gambuuze. Omwami wa Kabaka.